Babi Television Uganda webale kubanga otambulira munaffe yona gy'osinziira okubanga otugoberera ensonga ku nsonga nga bulijjo atuyamba kubanga tuzikutuusaako butereevu ezigenda mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda naddala mu kibiina kya National Unity Platform. Olunaku olw'ejjo nakutegeezezzaako nti Speaker wa Parliament Anita Among nga kw'ossa ne Nandutu Agnes era nga bano beenyigira mu kubba amabaati g'e Karamoja. Olunaku olw'ejjo nakutegeezezzaako nti eggwanga lya UK oba Bungereza yavuddeyo n'egamba nti tewataddeko envumbo era okuva n'olwaleero temukkirizibwa kubanga muyingira mu ggwanga lya Bungereza yadde okubanga mwesalinkiriza yadde ku lusalosalo lwa Bungereza oba n'ebyobugagga byabwe nabyo byennyini byakwatiddwa okuviira ddala olunaku olw'ejjo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwabadde gwa 4 omwaka guno gwennyini ogwa 2024. Eggwanga lya Bungereza bwe lyavuddeyo ne lirangirira envumbo ku Speaker wa Parliament Anita Among nga kw'ossa ne Agnes Nandutu n'ekitutu awo yenno naye ebyobugagga bye nga kw'ossa ne visa ye baabikwata era tebamukkiriza kubanga asala yadde okusalinkiriza n'okubaako n'ekirowoozo ekiyingira mu ggwanga lya Bungereza. Omu ku ba MP Alex Sobel MP omu ku batuula mu Parliament y'e Bungereza ategeezezza nti wiiki ewedde abaatuulakokko mu kafubo ne President Robert Kyagulanyi Ssentamu era eno meeting yatuula mu Parliament ya Bungereza ne boogera ku nsonga nnyingi nnyo ez'abannabyabufuzi mu ggwanga lyattu erya Uganda abeefumbekedde oba abeegulidde erinnya mu kubanga bali enguzi ne batuula bukubirire bafune engeri gye bakwatamu ebintu byabwe nga kw'ossa n'entambula zaabwe era y'ensonga lwaki ovuddeyo oba eggwanga lya Bungereza lyavuddeyo olunaku olw'ejjo ne liteeka envumbo kwabo ababaka ababadde bavunaanibwa emisango egy'enjawulo egy'okuusa ku byewandiise corruption oba kyewandiise mu Luganda obuli bw'enguzi. Okusinziira ku MP ono Alex yategeezezza nti musanyufu nnyo oluvannyuma lwa gavumenti ya Bungereza okubanga evaayo n'ewuliriza okusaba kwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Jjukira nti President yali Bungereza gye buvuddeko era yalinayo concert wabula nga bwe yategeezako nti concert yali ya lunaku lumu era olwo lunaku lwe yasemba okubeera Bobi Wine. Kitegeeza ennaku ezisigadde yali alina okubanga akiika mu meeting n'abanene mu Bungereza okusobola okubanga bateeka envumbo ku ba MP abeegulidde erinnya mu kwenyigira mu buli bw'enguzi n'okunyagulula ensimbi z'omuwi w'omusolo. Era President Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo ne yeebaza gavumenti ya Bungereza okuvaayo n'eteeka envumbo ku bano bali b'enguzi nakinku abeegulidde erinnya mu ggwanga lyattu erya Uganda olw'ensonga nti amateeka tegakyakola oba tegayina bwe gabakyunyizaako naddala obukakafu bwe bwavaayo nti ddala baakwata amabaati g'e Karamoja ne begezza bo nga bo. Wabula ye kitutu ye yakwatibwa n'assibwako envumbo era eggwanga lya Bungereza ono ye yasooka oluvannyuma lw'omusango okumukka mu vvi. Nandutu Agnes ye yasibwa era nga ye Anita Among Speaker wa Parliament order from above ye yamwejjeerera era okusinziira ku biragiro bya President Museveni baasalawo ne bagamba nti Speaker wa Parliament Anita Among talina kubanga akwatwako newankubadde nga yeenyigidde mu bubbi bw'amabaati. Kale nno tekyamulobera President Robert Kyagulanyi Ssentamu akugamba nti nze ngenda kukola ekisoboka kyonna okulaba nga nkulinnya ku nfeetwe era kyaddaaki olunaku olw'ejjo kyabadde kituukiriziddwa oba kyatuukiriziddwa bulungi nnyo nga President Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yatuusizza omulanga eri gavumenti ya Bungereza era bw'etyo aneesalawo okubanga etwala decision eno oba ekola okusalawo okwo okugoba Anita Among mu ggwanga lya Bungereza nga n'ebyobugagga bye byabadde ayinayo byakwatiddwa era tewali n'omu akkirizibwa kubanga abisalaako kubanga kati essaawa zino biri mikono gya gavumenti ya Bungereza. Ye ng'omuntu nannyini byo Anita Among kw'ossa ne Nandutu tebakkirizibwa kubanga barwaninga properties ezo newankubadde nga zaabwe kubanga baba baaninze
oba babataddeko sanctions kitegeeza eba kuteekako envumbo oba tokkirizibwa kubanga osala mu ggwanga eyo kitegeeza n'ebyobugagga by'oba olina mu ggwanga eryo oba tobiinaako yadde obuvunaanyizibwa obutini ennyo yadde bibyo. So kati ensonga eyo President Robert Kyagulanyi Ssentamu kyekibeera kimututte mu mawanga gaba magulu meeru. Bingi nnyo abetukyakutuusaako wano ku mukutu ogwa Baby Television Uganda wabula gw'atanaba kubanga osubscribe nga kikole kwata ka subscribe button yako osobole okubanga osubscribinga ku mukutu guno osobole n'okukwata kade ako osobole okubanga ofuna notifications lwe tuba tutaddeyo video wano ku mukutu ogwa Baby Television Uganda. Wabula bwe yasubscribinga akyokola kyamaanyi nnyo wabula kyenkusaba kintu kimu kwata mu ka share button yako osobole okubanga osharinga video eno otambuze message esobole okubanga etuuka ku buli munnayuganda yonna mu nsi yonna gy'asinzira okubanga awangaalira esobole okubanga asobole kubanga afuna information eno egenda mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda. Osobola okuba nko nekyobuuza oba olina ky'obuuza osobola okiteeka mu comment section nja kuba nga nkuddamu mbagirawo. Atakumira mpeera bankuumire akambagaliza olunaku olungi musibe bulungi mweraba.